kulikayo mukwano gwange nga bulijjo ayagala okweyunga ku programu eno ogenda mu nsimi onoteekamu ekigambo omusawo n'olekawo akabanga n'oweereza obubaka ku 8338 olwaleero tukyalina edokita nga addamu ebibuuzo byo era gwe yabuuza ekibuuzo ekikwatagana ku by'okuzaala oba reproductive health eby'abakyala tulokalire naye nga programu ekutuusibwako bannaffe aba Alpha Herbal Jelly basangibwawali ku kizimbe kiyitibwa London Chambers ku Kampala Road osobola okugendawo n'obabuuza ebisingawo naye nga tukyagenda mu maaso. Onagambye inarwala testicles ne banongosa ne bazijjamu naye nsobola okwegatta n'abakazi naye kyabuuza n'asobola okuzaala. Testicles bazijjamu oba testis manyi tulina okwawula. Testis z'ensigo ziri ezibeera mu nsawo zaffe abasajja naye babeera bagijjeemu nga bazijjeemu zombi different ekizibu tusobola kuzaala kubanga baba wewava enkwanso zaba enkwanso the sperm cells and so simanyi kyayogera oba kyakituufu nti bazijjamu bwaba bazijjamu kyamukisa mubi kizibu okuddamu okuzaala bwaba balongoosaako banga kuliko mazzi oba kuliko haniya ensigo bakisigala nga nnamu era nebanga esobola okuba nti ereeta amazzi. Abantu bannakulongoosa bingi ebikwatagana n'ensigo zaaba oyinza okufuna infection nebanga egenze ku kyetuyita nga epidemiolitis bingi oyinza okufuna infection nga bwengambye then oyinza okufuna amazzi agalegebayita nga hydrosil oba ze bayita empanama nga nazo neziba nga zinyiga amasimu oba nerves ezikwatagana n'ensigo ezo era olumwa oyinza okufuna hania hania ziva eno waggulu nezikkirira naye osobola okulumwa osobola okubaamu ne kikansa sijja kugamba tekirikoma naye osobola okufuna testicular cancer or something byebintu biyinza okwanga quickly oyinza okuba trauma katugamba oyinza okuba nti obaana bavuka akagaali oba nebajjukuba basamba akapiira nebakusamba byebireeta obulumi bw'ensigo ezo naate na buli kimu kiina obujjanjabi bwakyo simanyi munnange oba kiki ekyamuwaako naye musaasidde asaana akeberebwe. Onagambye nti nazaala tebantunga ndi mugazi nnyo nkoze ntya. Asaana kujja mu ddwaliro akeberebwe tulabe yayulika atya tumulongo kugamba kisinzira naye ngaebisebisinga aba yayulika nnyo ng'awayiseewo ebbanga ettuufu kuba nsiga nti oyuse leero oyuse 1 week bakuzeemu olina okumalawo weeks mukaaga mwezi nga 11 oba 2 ng'ennyama ezze mu nteeko ne bakulongoosa ne bakuzaawo bulungi kubanga oyinza okuyulika nga tokyayina wakati wa n'owoofulumira n'obukazi nga tewali wonna wali wakiwaasamye ate bitera nnyo okuleeta obuzibu bufumbo era abamu bufumbo busasise kubanga teri muntu ayagala kuba mu kiwowongole oba nkiyita kiwowongole simanyi. Dokita, nina akaweta kuna baana naye buli lwengenda okukakebera bangamba nti kaliko infection naye nzijjanjabye nkooye nkoze ntya. Ayina akaweta kalu wantu obweta waliwo kana ka family planning ka IUD wawo n'akaweta ketusiba mbakyala nga nabaana we teyabunira bulungi abawa bakyala bavaamu embuto enyenyenyenyo nga ensonga nabaana akola ki teyabunira so kati kaweta ki baba tezendoza ategeeza kali aka family planning kubanga kali yes batera ofuna infection kubanga kiba foreign body ekintu kyonna kiba kitalina kuba mubiri nekiba kisika obuwuka nekiba nti kimuleetera constant infection naye kikyali watewa okubaawo ensonga endala ayinza okuba ayina infection yenga endala ayinza okuba ayina saala nnyo okukoza kigambo kino kubanga bwenkyogera abantu batya nnyo cancer omwa gwa nnabaana naye nga kirungi nnyo okuba nti okyo kikebeza so ayejjanjabe naye agenda akeberwa muteekeyo ekyuma balaba omumwa gwa nnabaana guli gutya tumanye nti kawetako kakakola ki ke kaliyo alime kesi bako nga tetukonfaaminze.
Buli lwe neegatta ne mukyala wange afuna obumufumita wansi. Buli lwe yeegatta afuna obumufumita. Omanyi? Mukyala yafuna naye ng'omwami yabuzizza ekibuuzo. Bwali badde siro tumi sisuubira nti mpiso nti oba omwami ayine obuyisa obwo bwali badde bufumita oli. Abantu bwe bannyonnyola obulumi mu ngeri ya njawulo. Oyinza okuba ayina obubwa, ayinza okuba anuubuka, kati obulumi ne bujjanga empiso oba okubalagala oba okukola ki. Nali badde nteesa nti bw'aba tannagenda mu kikolwa ekyo akyetegekere, kubanga oluusi ekireeta okunuubuka butetegeka nga tebaleese atugambe tebalina mazzi ago galina okujja nga tebanneegatta, oba ng'alina infection bw'aba yeekebeza ebeere treated bagijjanjabe omwami n'omukyala bagende bonna. Tumanye kubanga mu nkola yaffe teriyo kigamba nti ate waliwo kirina okufumita oba mpiso iso. Saali kirowoozezaako mangu bwentyo. Omusajja bw'ateeka amalusu mu bukyala tasobola kunsiiga siriimu? Amalusu bw'oba olina obubwa omu ku mmwe naddala oba gwe nga abadde talina siriimu ng'olina engeri y'obubwa oba ku lulimi oba mukama oba ku kibuno, waliwo risk y'okuba nti osobola okufuna ki obulwadde. Naye singa tewali bubwa, tewali kiki na kiki, which is the case most of the time, risk eyo ntono nnyo, ntono nnyo, kubanga singa abantu bangi balwadde nga bulwadde buyisaawo. Naye olw'okuba kizibu nnyo okugamba nti gundi John talina kabwa, obujjukiro obubwa bw'omukama buwona mangu, kibanga kyawana wakookya ku makya, olunza okutuuka olw'eggulo ng'okoze ki onyo. So chance nnene nti kizibu okumala kikyangu okumala kafuna HIV mu ki mu malusu. Naye singa oli alina amabwa definitely. Lwaki naye kiba kirungi n'osooka neweekebeza? Ennaku zino okwekebeza kwa nnina emyaka ana maze emyezi etaano nga sirwala, mpa magezi ki? Bwabwerere ffe ng'abantu tulina ugundi UHMG Uganda Health Marketing Group etuwoke ebyokebeza ya HIV byabwerere n'eddagala lyabwerere, lwaki tosooka n'okebeza omuntu? I had an operation of pills bamulongoosa buli bwogambi wayogeddeko nga tutandika naye kati emyaka esatu naye ekiwundu tekiwona. Waliwo ensonga endala kubanga waba ekiwundu kiwona kiringa ng'ekiwundu ekirala kyo natuganya ekiwundu kyawo ngeri wayitawo popu kiyinza okubamuku okuwona kubanga bwajama, naye bwagamba nti myaka esatu tekiwona osanga ayina ensonga enda obulwadde obulawo kye bayita ano fissures oba fissure in ano gaba njatika ku kyenda ekyo kisembayo, oba salagantu bayina kansa kusa naga nakeberebwa omusawo omukugu mu bye ku kyenda ekyo correct surgeon tumanye tuzo nga nti ayina kookolo wakitaki ebweri olukonvu bawo no. Oba bw'aba alengera obulengezi kubanga omanyi ekyenda ekyo kirimu olwa pink oba olumyufu anza okulowooza nti bwali eriyo naye kumbe that is the normal anatomy. Ono n'agamba ndi wa myaka ana maze emyezi etaano nga sigenda periods, ompa magezi ki? Njala okusooka okwongera okumubuuza ku bibuuzo ebirala nti amaze emyezi etaano ali ku famire oba tali, waawo famire ezisiba, waba taliiko kandowooza tali lubuto, kuba nkisooka okulowooza kanza okuba ntalowooza naye ngaali ki ali lubuto, oba ng'ali kumpi ng'agenda kukaddiwa menopause. Sometimes abantu bafuna early menopause nebanga etandise nga atajja kumala emyezi etaano addemu afune enkoko bleeding bwe kityo akeberebwe akiyaje mu basawo tumukebere. Neegatta nga ndi mu periods zange naye kati nsesema, omutwe gunnuma, nnyinza okuba nga ndi obuto? Kale kizibu oba theoretical mu byawandiika bya kinnassaayansi kizibu ofuna olubuto ng'oli ki mu periods.
naye onzo okuba nti zaita period ntakutwala kiki si period ngali yafuna dda olubuto kati bwa bleeding na omanyi bobuli bleeding abakyala baziyita period naye oba oli lubuto obleeding anti ndi mu period ndi lubuto ate ne mu period nedda onzo baya funa olubuto naye kati n'abantu lwagala kuvaamu kye tuyita threatened abortion kati nawo that period naye ngaoli lubuto ki mayuli so agenda akebeze omusulo agenda akole scan akebeze n'omusujja gwa malaria quick test then alabe. So I have low abdominal pain. Na ye ba ngebeda ne ba mpe dagala lya UTI. Lwaki tebuwona? Onzo okusanga kye bajjanja ba CUTI. Nga ina mu obuko obulala bamwa mu nseke oba mu nabaana oba mu ndaba kwamba lwoba nti omize eddagala n'otawona ku bulwadde bwa bajjanjabi tumanya nti oba tokosa ddagala tuufu oba obulwadde baabukuba mmisi so naali musabi oyo abaddemu akeberebwe yekenneenyezebwe. Dokita, lwaki abakyala ensangi zino bakwatibwa nnyo ensundo wansi? Ensundo wansi. Ensundo ezo zingi zitera nnyo okuba nnyingi mu bantu abali HIV positive. Sagala ddeyo ba mukyala waayina ensundo amugamba waaye bangambye oli HIV positive no. Okusa okonfaminga banze kolaki kumukeberebwa naye nga ziri nnyo kati nzi okusaba lwaki nyingi nnyo nti ni HIV mungi ekyo nyinza okigamba n'ekirala nti osanga bw'aba badde bakompera engano ab'edda n'abakakati ennaku zino obujjanjabi bungi kira diagnostic techniques nyingi ezisobola okuba nti ziraba ekintu ebyuma ebikebera bingi so kyangu okuba nti statistics ze zaabaze yes ntuufu olw'okuba nti tubiraba so siyinza kugamba nsonga ndala ze nja okulowooza akamangu. Mukwano gwange webale kubanga owaayo obudde bwo n'ofuna ekyokuyiga ku by'obulamu bwo anti bagamba asiika obulamu omukono tassa. Pulogulaamu yeegenze bw'etyo nga tubadde wano ku Medic Hospital ne Dr. Edward kunoonya akukambya abakyala ekibuuzo kyo ndowooza akizzeemu bulungi naye ng'ekikulu genda ew'omusawo totulaakana ndwadde kulinda esajjuke. Njagala kugamba nga sinaba kuva wano. Zesija kusuka wawo, amanya mbadida na nalunkuma, kwa Justin Nakagwa, Samuel yali ku kamera, Elimi ya Masembe, edita wange, Sako ni Aida na kazi producer, tuwa gazo nako lunchi, tuwa kukede TV1.